Amatendo g'essakalamentu ettukuvu. Engeri esooka. Mu linnya lya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristu tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristu tuwulire. Ayi Kristu tusaasire. Patri w'omugole Katonda otusaasire. Mununuzi w'ensi Katonda otusaasire. Trinity omutuukirivu Katonda otusaasire. Yezu omusaserdooti omukulu ow'emirembe gyonna ow'ekitambiro kya Ukaristia otusaasire. Yezu ekyonzira kya Katonda ku altaari ow'okutulokola otusaasire. Yezu eyeekisiza mu kifaananyi ekyo eky'omugaati, otusaasire. Yezu abeera mu tabernaako mu nsi yonna, otusaasire. Yezu mu sakalamenti lya Ukaristia abeererawo ddala ggwe wennyini, otusaasire. Yezu aliwo yenna mu bulambirira omubiri gwo, otusaasire. Omusaayi, omwoyo gwo n'obwakatonda bwo, otusaasire. Yezu omugaati gw'obulamu, otusaasire. Yezu omugaati gwa bamalayika, otusaasire. Yezu ali naffe bulijjo okutuusa ensi okuggwaawo, otusaasire. Ositiya entukuvu entikko era ensibuko y'okusinza kwonna n'obulamu obukristu. Otusaasire. Ositiya entukuvu akabonero k'obuntu mu Eklezia era ebuleetawo. Otusaasire. Ositiya entukuvu esikirizibwa bamalayika enkuyanja. Otusaasire. Ostia, Ostia entukuvu esinzibwa bamalayika enkuyanja. Otusaasire. Ostia entukuvu emmere y'omwoyo. Otusaasire. Ostia entukuvu sakalamenti ly'okwagala. Otusaasire. Ostia entukuvu obuyambi obusingira ddala obutussa ku butuukirivu. Otusaasire. Ostia entukuvu ekirabo n'ekitiibwa ky'obusaserdooti. Otusaasire. Ostia entukuvu mwe tufunira Kristu. Otusaasire. Ostia entukuvu mwoyo mwe gujjulizibwa enneema. Otusaasire. Ostia entukuvu omutuweebwa omusingo gw'ekitiibwa ekirijja. Otusaasire. Yezu mu sakramentu ettukuvu ennyo erya altaari ogulumizibwe. Yezu mu sakramentu ettukuvu ennyo erya altaari ogulumizibwe. Olw'abatakkiriza nti muli mu Ukaristia, saasira ayi Mukama. Olw'abo abatafa ku sakalamentu lw'okwagala kwo, saasira ayi Mukama. Olw'abo abakusobezza mu sakalamentu ettukuvu ery'ataali, saasira ayi Mukama. Tusinga ekitiibwa mu Kiggwa kyo ekitukuvu nga tukiyingira, tukusaba tuwulire. Twetegekerenga bulungi nga tetunnabeera nga tetunnasembera ku ataali. Tweteeketeekenga bulungi nga tetunnasembera ku ataali, tukusaba otuwulire. Tukufunenga lunwe mu Komunyo Entukuvu nga tujjudde okwagala n'obwetwaze, tukusaba tuwulire. Tulemenga butafaayo kukwebaza olw'ekirabo kino amatendo, tukusaba tuwulire. Tusanyukirenga akadde ke tumala naawe mu kasirise, tukusaba tuwulire. Tukule mu kumanya essaakalamentu lino Erikulira amasakalamentu gonna, tukusaba tuwulire. Abasosodoti bonna bajjule okwagala Eucharistia entukuvu, tukusaba tuwulire. Baweerezenga ekitambiro ekitukuvu ekya Misa n'ekitiibwa kyakyo ekisaanidde, tukusaba tuwulire. Mu kaseera ak'okufa tukubagizibwe era tutukuzibwe n'entanda entukuvu ey'abalwadde, tukusaba tuwulire. Olunaku lukye tukulabe mu ggulu maaso ku maaso, tusonyiwe ayi Mukama. Akaliga ka Katonda gojja ebibi by'ensi, tuwe ayi Mukama. Akaliga ka Katonda gwajjayo ebibi by'ensi, tusaasire. Akaliga ka Katonda gwajjayo ebibi by'ensi, tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristo tusaasire. Ayi Kristo tusaasire. Ayi Mukama laba okuluma kwaffe olw'erinnya lye ettukuvu eky'ekitiibwa. Ayi Mukama laba okulumwa kwaffe. Ayi Mukama laba okulumwa kwaffe, owe erinnya lyo ettukuvu ekitiibwa, twegayirire, ayi Mukama Yezu Kristu, ggwe eyasiima okusigala naffe mu saakalamentu okutuusa ensi okuggwaawo, olw'okujjukira okubonaabona kwo, olyoke owe Kitaawo ekitiibwa ekitakoma. Naffe otuwe omugaati gw'obulamu obutaggwaawo. Tuwe enneema tuwulire ennaku n'omutima ogujjudde okunyolwa olw'ebiwundu by'ofunye mu ssaakalamentu lino ery'ettendo n'olwa ssakiririgo ezikolebwa abanyoomoola eddiini, abawakanyi n'Abakatuliki ababi. Tusseemu omuliro ogw'okwagala okukuddaabiriza ebivumo by'okukkiriza bikuvumibwe okusinga ggwe okutuvaako kw'ataali zaffe. Ggwe awangaala n'olamula nga muli kimu ne Patri ne Mwoyo Mutuukirivu, Katonda emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.